Richard Mayinja kigambibwa nti yabbye akasimu. Omusajja ono eyakyuka okuva mu NUP n'agenda mu NRM, ebintu eka bimwononekera buli lukya. Gye buvuddeko mbu yanywa enjaga, ne bamusanga ng'ate n'agamba yadde agezesa wabula taginywanga nakera taginywa. Kakati ku mulundi guno kigambibwa nti Richard Mayinja yabbye akasimu kwa munnamawulire Nangonzi owa The Observer oluvannyuma lwa interview gye yabaddemu ey'essaawa 2:15. Omuwala yagambye nti Mayinja ono olwamaze interview n'amubbako essimu. Kati nno okusinziira ku statement y'omuwala ono oba munnamawulire ono Nangonzi agamba nti bakontaktinga ne Mayinja ne bamuwa appointment bagende makagewa Munyonyo gy'abamugyako interview. Era bwe yagenda bwe yagenze n'amugyako bulungi interview ya saawa 2:15 nga boogera, wabula olwanyuse n'abanga woli awo atambula akole ki aveeyo Mayinja ate n'akuba enkyukira n'agamba nti ndayikanye na byenjogedde bye walikodize bye saagala bikole ki bifulume. Kakati omwana amugamba ate bitya, n'amugamba nedda tolina gy'olaga. Mayinja n'aggala geeti n'amugamba kakati gwe ngenda kuvunaana oyingidde mu kikomera nga tokoze trespass. Omwana amugamba nedda twakoze appointment buli kimwezi ekolaki mbimanyi era nage naze nkimanyi. N'amugamba nedda tekati ofunye ebifaananyi by'otalina kufuna okubya omwana wange ali obwerere ebifaananyi. N'amugamba nebyo nabyogerako sikolaki simanyi. Naye Mayinja yajeeko omuwala ono essimu era okusinziira ku statement ezoyiga yagyonoonye SD card yagimenyamenya kosa n'essimu yonna n'akolaki n'agimenyamenya. Nga Mayinja agamba nti okusinziira ku byabadde nti alina recordings ezimu z'atayagadde zikoleki zifulume. Yagambye ndayika nkozeemu ensobi ate saagala ekoleki efulume. Kati nze balimu okuteesa n'omuki ne munnamawulire. Mayinja omuwala mugezaako okukubira Mayinja baddemu ba amubuuza essimu yange wabbye yaaki. Mayinja yamugambye eby'essimu biveeko tukiriziganye nkugulire ebipya biri tuve kuba nabyonoonye dda. Omuwala agamba nedda onjagala biri biki bikadde. Kati Mayinja zisago zaalimu era omusango guli ku poliisi kusaama. Olwalika tewaliwo agaba omusajja yassa omuntu nti njagala okumyogo wasse oba kitegeera. Bw'oba omuntu wala bagendera ku nsoso za compensation naye nga naye bayetaaga oba kalabba naye nga bayetaaga tekusala essimu gye basaanyizaawo oba otegeeza ki? Omusango guli ku poliisi ngowabira ni Mayinja yes musinga Uganda simu na Uganda simu tutavunaanibwa. Okay, alia babu kiasi wa Uganda Ngozi sikakanya. Yes, Mayinja alia babu kiasi wa Uganda Ngozi aina kwa bati basajja baamaanyi kidira omusango guina aguza na taina guza muzimuzine seza fali mbafa wata bya Afrika uwa mwobera uchimo chimanyi mutakaka umuka pala singo bonji kaka wano kaka wafunye mwalari niri na mwini ndiye kese zi nyingi tija kumunya manya ga abantu wase ngula abantu kutaka mbu chamu wane yavane yapa bimu mbu chamu ni inga tibi wabiba nanyi ni mataka ako so Mayinja hata likila siya wana mwazi wana kuwa abida yena gama kwa kampuni yetu ya limu pa mwako seze yifaranyi vyako yako maluda amu sango kwa abu tumenja mwini nusingu wabu kampuni kampuni sanya kuteo yifaranyi chapila chukosa mu video simu nene ndiwa mumanya na yemu simu wali itaina mateka matofu aina backing ya yeah, Mayinja bamunene kati wali enda ngozi babaye ne simu yenda akole mirimo yeso lyo Mayinja sabo ku musango gwe nyine okwono na gadget sizo musango kati tuli mu singa ayo na mtu ato omuntu na musemi yake ebili atinga bazina kwegayirirwa oyogere ku simu nji kukanya munyi tubima musango go gomara gomara byakwa mimi yake mika mukoti ali mukomera kanya ngo kutake nali gomara myake mika jawe lako ngo pofu yo nawe ina buli simu tawo tawasemi yake ebili iyo ka bora je je muche chibonereza ojiba ko muntu aso muntu aso so myaka ebiri joka bana yambata ya ogere ka simu inwe siwa bantu ba wakali ku fax ndaga zuba afika tumakala kuli za mazima Uganda wetu seweli usaje ina kaimba kya imbo yenyini Mayinja omwavu no ogena mu koti tofuna bwenka wo kwa kaita Afrika wenyini wami ya kaimba ngatai wasaide eliye vuganya naga akolo nenyu ulamuzalaba katuna chovako omubira yoga kuina ina gwengo daga so community wange na njaenga kuina iyo yes tera tera kumukola dawo echo chijoko
Naye mpozi oloza bigambo kimayinja byatagaga simayinja yeka muganda abantu bonna abaloza anti banene kyamanyi kyo twali munda bawulinga bogera naye wekituuka ku exclusive interviews bayitira bamanyi okwitawo abatwegaye okwegeza kutukateeka abantu bonna kujayo kamera bali koda nga wakatuuka nga kubulya kino na kiri kino na kiri dasa nzoka omuntu aliko bafya ko linga bafa kino oyo nga ona byagamba ngo kimanyi siwa ddala ni population ngi mukolachi sobanji futu batu kwako tubamanyi mbira zaabo tibaina za ati secret semula mu bwanga singa nyo na mauli so ngata dingana to basingo bira abachamu watch tegele so kati mmeja jayo gende sina kwewoja banji bonda bagire bibigambo ati wale butukama sports for tani tendo atawo bosa jatu wasi bayivu kulunji wicha sana cha kujumiza so basa banga bayivu mu mpia ne mbitabo ne inga mitu yo PR sima denga okutegeza nyege amulinga handling atia mbacha liba vega mupira cha kwa interview nga woji tadde tata sela limo kumukama awe woji tegeya bigambo cho sama injimizo kwanga byasinzo mukama sima ya gama ndi jamule tro zoom state sima nyi kwa sinde bayinja walo nayo batanso biogram yaba kutebalwa hata aka gambi abobi ituchimani ya president andako nali nebira kati chikambi wanti wanzo kuba bigambe bino gasinga bigwa matuga gajeziva ah gwado china gundi yo ni sisi sikola assumption kwa siri katonda abya abantu nechi andi checho sibyange eh kwato bivayo byo gede bilala wogi nakuja byo yoge sibyange so never show ngo chintu cho ya abantu omanyi ba social media list bo batebeza necholowoza necholoza so chigamba anyway nayinga bibi biri ku Ronald Mayinja omuyimbi oyo celebrated singer oba artist naye munayi bintu ate bimulike na kuzino tibyomya matugabo abamwagala kosa na abatamwagala nzo abatamwagala baba bakubagala tina ate muntu yenna yali badde tali ku mbere ya muku bya bulati nga ali mbuzibu Ronald Mayinja bwati omusajja wa NRM mu kaseera kano katumusabire ensonga zino bazimalirize bulungi nena ngonzi munamawulire munafoyo ensonga bazikwate ate buli omwafune ekyekimugwana.